Akakiiko akalwanyisa obulyake mu maka g'omukulembeze w'eggwanga ke kakulembeddemu ekikuukuuto ky'okukwata abasirikale ba poliisi ssaako n'abantu ba bulijjo ku byekuusa ku kufa kwa Vincent Sserungi, omutuuze w'Ekisimbiri e Wakiso. Yakubibwa era yakubibwa n'amasasi olunaku lwa 31 lwa March n'afa. Naye nga ekikwasiza bano abantu poliisi yasuulirira omulimu gwayo, yabeera negligent kubanga ebyo byonna bwe byabeererawo nga poliisi weeri. Sserungi yattibwa ku lwa 31 Maaci w'omwaka guno bwe yali addusibwa mu ddwaliro oluvannyuma lw'ofiisa wa poliisi okumukuba essasi. Batane ekiri eno kikambwe vita yennyini andi bali mukubidde close range. Kigambibwa nti Sserungi yali alwanagana n'owa poliisi gwe tutegedde nga ye Isaac Kabosi gwe yali alumiriza okukozesa pikipiki ye wabula nga tamusasula. Mu kujja okutaasa munne, Police Constable Stephen Wafula yakuba Sserungi essasi. Omu ku batuuze abaaliwo naye aliko by'atunnyonnyodde. Balina mpaana musirikale oba balina mbeera gye batakkanya naye twagenda olaba embeera yayira mu Kisindi balaneko omusirikale n'amukuba emiggo Kabosi tane kumukuba emiggo naye ng'omuvubuka yagamba yali ayogera kimu ng'omukuba naye nga bana yeeganye naye nga gye tutategeera nga banaki tugenda okulaba bamukubye biso bamukuba n'akoowa oyakoowa Wafula ajja n'emmundu n'awanga amasasi yalikawo mu kima amasasi gaali 2 owaliwo omuvubuka ali ttone n'amugamba atokuba mwana nasikumi dakika zaali ndowooza nga 3 atalaba fomya ssasi luvannyuma nnyo Wafula temumanyi kyamunyiiza n'akuba omwana essasi ng'ali wansi. Olumaze okukwata abapoliisi bano, akakiiko koolekedde poliisi y'e Wakiso okukwata Police Constable Stephen Wafula agambibwa okufulumya essasi eryavaako Sserungi okufa. Kyokoosi wa poliisi eno Joseph Kamukama agezezzaako okulemesa ab'akakiiko okukwata Wafula era ng'oluvannyuma naye akwatiddwa lwa kwekika mu kkubo ly'okufuna obwenkanya oba kiyite obstruction of justice. Abapoliisi abakwate bawera 4 okuli Isaac Kabosi eyavaako emberebezi, Patrick Mugume osi wa poliisi y'Ekisimbiri, Stephen Wafula eyakuba essasi ne Joseph Kamukama osi wa poliisi y'e Wakiso. Abantu ba bulijjo abakwatiddwa kuliko George Lubwama, Tone Kanyike n'omulala amanyiddwa nga Siza. Omukaaga bano balangibwa kukwata bubi musango gw'okutta Sserungi era ng'essaawa yonna baakusimbibwa mu kkooti z'amateeka.